Right now, allow me invite the king of comedy, the man who was doing it before we did it, Amorti and the new Amarura production. Make some noise, ladies and gentlemen. Esmoro oyibi akayimba kunozijukiza ekisere musanze bintu bichusemu nemabega kawo mu 90s mpulira mu 90s kati ekizibu nyo ogenda mu club nononya bakuba slow oluyimba lwa slow mpulira ne lukumula omukazi yena yena yina okwanga magira omansi kiss tuyina kiss za bika bisatu kiss vawo mpitewo luva okwaya ne lumba yaya There's tears. His power pitewo. Yaba abagalana. Mukurane mukazi wo mu office tubaba budde. Muba mutambula darling baby. Bagita power pitewo. Power pitewo. Kiss ruvo kwayo. Ruvo kwaya mba mwagalana mwesemberera. Lozibiriza. Lole to mwambula mbaja. No una no kuna. Nkulira eyo kadwamera olumba yaya lweruvia eye singa mu Afrika omuntu omagubanga gwa mbuzi nnume nagiraku najayo n'olulimi ne lwango olwendogo inoga basi okitegere byebiri mu Afrika laba nono nga bemitegere abantu tebamanyi romansi tosobola kutambula bw'oti ng'olina dayoleya wano kulwaki notambula bw'oti omuntu yenna ng'alina dayoleya gwakwata olina engeri gye weetugamu entambula ekyuka yali akwana naye kegamba twaga mwana petali kokuna naagira abakazi batwanguire ngolaba byangu olaba muwala yeyeekwana okakasa bwobaona naagira ngaokwana byangu osinga oli ayogera obulungi nyonyo oli otya muwala bulungi oli otya sewo bambita Ronald Ronald sayinza okusanga nze nze kasooto ani kasooto sayinza okulaba kasooto nange okusanga olufayo nyo bwemba nfunideyo kyokunywa bambe munaye sijagana nywaki taskalite wait ono muleetereyo ka taskalite wabula go amazima madamu nkukubye rayira oyina nayo ensingo yo ebiseera nasikire omazeemu kabiya kaweddemu kati ofayo nye bwe tugenda ffene ewaka lwaki tugenda ewaka oyagala tukoleyo ki tukoleyo ki oli mwana muto ndi mukulu kyova laba mbuza tukoleyo ki ewaka njagala we tutuuke ewakawo kukole kinkuweeke tompeka ompeka ndi mwana muto njagala we tutuuke ewakawo nkuwerekere tomperekera kiki njagala we tutuuke ewakawo
Eriyo muzibu abuza kuchi kuchi eh holi mwana moto andi mukuru chobola bankubuza kuchi ndakala tutuke wakao mpeku kumamba siku mamba nisile mamba chichi ndakala tutuke wakao mpeku mande nesi mande chichate ndakala mpeku kumachia siku macha mula wainama chichi ndakala mpeku atuwa leri. Thank you very much.